Ekitongole ekiramuzi abamu ku bakozi mu minisitule y'eby'ettaka bakayungirizibwa okutunda ettaka n'amayumba abasongeddwamu olunwe okubanga be bakaabya bannayuganda abawangalira ebunaayira abanoonya ssente okugula ettaka e Uganda. Fiona Kaweesa y'omu ku beetabye mu lukungaana lwa bannayuganda abali mu Amerika nga lwetabiddwamu ne bannabyabufuzi ssaako baminisita okuva kuno. Fiona ayagala kuyambibwa kununula ttaka ly'abakadde be ly'agamba nti lyakumpanyizibwa. Everywhere I go, I tell them the titles I have are my parents in their land. My dad was killed at the age of 42. Ono tali yekka, bangi ku bantu bakyeyo balumiriza ebitongole bino okwekubaana n'ababbi b'ettaka okubalemesa okukola enkulaakulana. Kino bagamba olumu bakikola nga bayambibwako ab'enganda zaabwe be bareeka kuno. So when I started to build, I think after the COVID, the pandemic, it had become small, but I went ahead and put the perimeter wall. So the time I was living in 2022, someone called me anonymously and said, "You come back, we'll kill you." No mukyala we California amanyanga ye mukyala Juliet Nabisere. Naye omulundi gwe nasemba omuwuliza ngenda okuwulira nti Nabisere afudde ekikutuko. Agenda okufa ekikutuko nga bambi era yali yava e Uganda ng'ebintu bya properties bye era nga bikyalimu okusika emiguwa. Minisita omubeezi w'eby'ettaka ali mu lukungaana luno agamba nti kuno kusoomoozebwa kw'amaanyi. Orders nyingi nnyo zifuluma ezitali ntuufu. Eviction orders ngate omuntu alina security of occupancy olukonaye walujjaji yagamba nti ekyapa nkirabo kiri mu mazzi n'ekyapa. Ono awadde bannayuganda bali ku mawanga obweyamu nga bwe watali mukozi wa gavumenti gw'ajja kuttira ku liiso naddala abo aba minisitule y'eby'ettaka. Abanyizawo kaffe tujja bizuula byonna tusazeemu ebyo byonna ebifu registra azeeyo ku byapa biri ebituufu biddewo kakati bano abaazimba ku ttaka bw'ozimba ku kyaikiikyo by'otaddeko bibafu byoyo ataliiko. Olw'okuba nti ensonga y'ettaka bannayuganda bano basuza bakukunadde wakati mu ttabamiruka ono atudde mu kibuga Dallas ekya Texas mu Amerika n'ebitongole ebikuuma ddembe wamu ne bannamateeka ab'enjawulo beeyamye okukola kyonna ekyetaagisa okulaba nti abantu abawangalira ebunaayira bafuna okuyambibwa. It is very possible to have two titles on the same piece of land because of fraud. But with that system, they are cleaning up. And with the second phase that I talked about, of the digitization of the survey register, they are doing additional cleaning up. Let nobody scare you that they will kill you. No, I think we are serious. Yes, I didn't come here to please anybody or jokes. I am paid by you people. I have a whole security operators ready to operate. Kimanyiddwa nti bannayuganda bawangalira ebunaayira bakola kinene nnyo mu kuleeta kuno ensimbi ezizimba eggwanga.